parliamenti tongero okuchigira tongero okuchigira gundi gumikiriza ako je myaka yote kikya wanyisiganya bigambo ngali mu program we myaka je kitiba anabota magozi anti mugamba we myaka je kitiba anabota magozi bibozi bozi byo bikomye elimu bitebe bya mwe yenale yanku mulamu aho kakati anti musomeche mwe myaka je kitiba gundi kakati sebo mukama wange mbadenze njya kugamba nti teri atakiriza na kutesa era buli omu ayagala nnyo okuteesa n'omusajja omu waliwo olutalo olw'amaanyi ennyo yagamba we shall not fear to negotiate but we shall not negotiate with fear out of fear. Kakati naffe twagala nnyo okuteesa naye oteesa naani oteesa ne bano bakanywa musaayi oteesa kuki freedoms birthright freedom zange zenteesaako nti nazo kati nina kugenda mu state house w'omusajja omwe yawamba ensi yange atunze ensi yange n'atuuka n'okubanga kati n'ennyumba nalabye n'ennyumba ye yali ya gavana wa banka agitunze ng'agiranga mbu bagitunde ng'abatagenda kuddawo nakuba na gavana mu Uganda wa Bank of Uganda kakati bw'okuteesa naffe tukwagala era fe atuliriza sebo kubuuzizza oteesa ddi oteesa naani era oteeseza wa mukanyiza ku kikyogenda okuwaayo mu kuteesa kwo fe tetusobola kugaana kuteesa kuba tukimanyi nti obugunjufu omuntu yenna omugunjufu ateesa ne tusobola na kuteesa kati baleeta bino ebiboozibooze bye baakolanga mu biseera by'olutalo lw'obote mutumayi tugende Nairobi tuteese ng'eno bali mu kutemula bantu baffe Luweero nga babaga tuteese tetujja kutta bannayuganda tetujja kufuga binyonyi kakati olwaleero ffenna tuli basanyufu naddala ffe bwetu abaali babaddeko mu kkomera abalaba embeera gye bayisaamu abantu baffe mu kkomera n'okwata ejjiriteemu n'ogiwa abantu bannaye basaleko enviiri ng'omanyi waliwo endwadde n'osuza abantu mu bitoyireeti ebitafulashinga n'oteeka abantu ne mubakuba ebiyiso abamu ne bafa abamu bali ku ndiri ne mukola effujjo lyonna ffenna era tuba tugamba nti ebyo byonna okubijjawo twetaaga okuteesa era ffe tetusobola kugaana muntu kuteesa naye buli muntu agendayo alina okugenda ng'akimanyi nti oba olina ekibiina ky'obufuzi ky'olipresentinga buli kibiina ky'ebyobufuzi kibeerako commander in chief tosobola kugenda mu lutabaalo mbu ffe twagenze okulumba nga kamanda ni chief tamanyi oba omuzanyirako buzanyizi era bakubuuza kusanction ndiwe sibyawini sebo victory sibyawini bino byetuliko sibyawini because no one is a winner currently kati ffenna tuli mu bbanga abasajja batutte ensi yaffe yonna bagimaamidde obugagga bonna babweze mulinja kyebo kye nkugamba kino kikulu nnyo twagala okuteesa naye oteesa naani oteesa ku ki era mwali muteesezaako naye ne muggusaaki oteesa ku freedom zizange kubanga abantu be Masaka olwaleero abatwala bano ababaka baffe gye baabakwatira mbu batema ebijambiya nabo si basiru okubalowooza gwolwesa lwaki ebijambiya bibeera wano mu Buganda lwaki bbomu zivuga wano mu Buganda kimanyi omusajja aleese bbomu n'agitega wali ku palamenti nebwatuka ne bayoolayoola kakati olwaleero twajjanga ne tubagamba nti abasajja bano balina ebintu bingi bye babala naye for them bloodshed has never been a problem ne tubabuulira nti luli babaddenga bakwata buli musiraamu nga bamukwata bamuteeka kombo ADF nga buli kyeka bamukwata bamu ne bato ne tubabuuza nti muwalana busiraamu oba muwalana basiraamu ebintu ebyo biri bibiri abasiraamu n'obusiraamu nga buli musiraamu gwowulya buli bwamba olaba abavubuka abata abasiraamu babajjuza amakomi ne babakuba ne babaggyamu amannyo nwake ntubuuza nti mwabatta abantu mwe baani abawamba abantu baffe naye abantu abamu nga bashayinga we kakati sebo naffe kati sebo mukama waffe naffe kyetwebuuza twawulira mbu waliwo abaagenda mu state house ne twagala okumanya maama wa Segirinya yagenda mu state house okuteesa nitwagala kumwe waliwo ebibiina by'obufuzi nga twagala okulaba ku lisiti yaabo abaagamba nti bagenze okuteesa era tubabuuza ani abatuma kuba okuteesa twetaaga kwamisana ne mwami Museveni akimanyi nti abantu bawamba enkya neggula abamu ne battibwa tebalina musango abalangirakhus the CEO kale busuulu abantu baffe bawamba kati bwenkuwamba wano sabasajja abeeraku wange nti kati nkugambe si gwe CEO oli akuuma emmundu ewuwo ne webasangawo ekisosonkole ky'amasasi bakutwala misinde
yene kakusanga ngolina erinya ly'ekisiraamu ayayayayaya otuuka wenaba kuyuza yuzinza nenga obuuza ti bana abasijja batukira abantu baffe tuli bali bameka bo how many are they in numbers okuba nti n'abantu tebawera na miliyoni naye buli omu bamutadde ku bunkenke ow'ekibanja ali ku bunkenke owa bizinesi ali ku bunkenke bakuteekako omusolo bo tebawa musolo ne famiriji zaabwe buli muntu yenna ali ku bunkenke bannaddiini bali ku bunkenke ne babayitaayita mbu bannaddiini tubeetaaga kubasomesa simanyi bya bugagga ani yababuulira nti bannaddiini babeerawo kusomesebwa bya bugagga kubanga era mbalaba bannaddiini bwe babagehe bannaddiini bana Uganda they are Ugandan abaino ganywa mu kigali lwaki tobagatta n'abalala baina status ya njawu kakati sebo kakati sebo ekyo nkikugamba njagala be muba musinka eba nadini abatera okugendewo omukulu n'abasomesa okugagga watu mumugambe nti bannayuganda mutemula baki lwaki abantu baffe bali mu makomera kubanga ffe wabeerawo akatabangu kukonna tuddukira mu mizikiti tuddukira mu kyakyezi nga tugamba tusobola okuyamba kati gw'obuuza nti onalebo sewanyana onalebo Segirinya ali ludda maliza n'ekyo era abamu bakuba ku masimu gaabwe tebagakwata n'abalala be twali wadde tusuubira nti oba ova mu komera anti uliddijanze nze nkugambye ndi koporo naye kubuulira ebifa ku state house nkugamba bannaffe bukyaba bata temubamanyi gye bali n'enfulumya gye baabafulumya baabayise eyo mu kolide eyo bali ne gye bagamba gye baabasuula kubanga ezezaako okukola communication nti omu omu bamugamba bamusuula wali emasuulinaye sente weero si yamuwulirako nti mbisomako mbiwulira ku bbs eyo ne ku social media nti baabasuule ntubuuza nti ne bwebanga abalamuzi bakutadde weetaaga kukusibwa kusuula eyo lwaki kino bakikola naddala kummwe abagamba nti muli rights abeeyita ba freedom fighter naye nga ffe tulaba nti bwa freedom fighter temuli even nearer to them netukuba ku masimu g'ababaka abo era bwe muba mutuuliriza mubaka sewanya n'omubaka Segirinya simu ze muzirina naye mbakubirako teyitamu nembuuza kubansingako ku madaala nti abaaye sebo tweyogera wano tewaliwo principle simanyi principle ogweyogerako okujjako ngo oyogera ffe tumanyi president oba gweoyagala okwogerako oba okuba nti bamunyagako tekitegeezanetubuuza nti kuba tusingako ku madaala si principle yekka yatusinga ku madaala n'abamadaala amalala bangi ti abaaye bakulumu abawulizaako abasibe baabata naye twagala kumanya kiki ekitambula kakati twagala kumanya oba waliwo ebyatuukibwako kubanga omukulu afuga eggwanga lino ayagala kubalaga nti ne freedom zizamwe mulina kuzisaba ye kyogamba nti ne survival yaffe tulina kugisaba ye kyogamba Mr. Update tanakolayo ka live konna sibo mukama wange nza kugamba kinywa mwenge Mr. Update tanakolayo ka live mubaka munange okay. Walimu oba olinayo ka live konna ke walabye kansinikirekosebo naye ono gwe bagamba gwe baatadde kwaffe tubadde nga tuinsistinga sebo kyemaliza nakyo ekitaweera dakika tekibeetaagisa genda mu state house wa mwami Museveni obukulembeze is just a matter of time gwe batemula gwe bakuziike gwe bakwata beerayo mu kkomera katonda bw'anaaba akusaasidde n'ovaayo kubanga ebiseera bigenda kutuuka eggwanga lino linunulibwe abo bonna oba oli musirikale kuba tubadde nga tubuuza abasirikale n'osanga omusirikale gwe batumye ndowooza owalabye wali kye bakola abaana n'osanga omusirikale gwe batuma okukwata omwana oba okumutemula nga talina yadde kaapa yadde akaapa ka poloti nga yadde mobayiro talina na ka ATM naye nga bamugambye genda otemule mubasobole okubeera mu buyinza nga babeera n'olwekyosemukamwange ababaka bannaffe tetunaba kubalabako babaka bannaffe tetunaba kubawulizaako era ssebo tukyanoonya ne lisiti yaabo abagambibwa abagenda okuteesa n'omukulu bwe gwabuuza nti ego watukiikirira gaga temundiisa bantu tukyalinza okufuna lisiti eyo gye bagamba ey'abagenda mu state house okuteesa